Ana vida mkuwa saflanka kasimbola mfumbo nze flanka kasimba wana wasana inga pasa we yikundi wa mentor wangu encha tunulite ulite wana wasafa gashumba wana wasabati nganange pasa ne watana wasasija wasa tugena vida mburu paka ne muru munanga gashumba gwe ne subu yako ye kapo zine Jacob mtuze ye mentor wangu ibyo bya abantu kuwasaba mu abamu bibawasaba mu bawasa kusanyusa nenga bamujya sibya kiyayi ari umwe yaze mu inbox yanga bere yo Dubai obakadama nange muno semusanyufu ku bufumbo bwa Rain bayagenze Rain ya mubamba ya musubizo mu wasana mubanga sendeze sendeza kule dwa mu mbage mu kadama yabadenga zisola yenga manyi na waireza bawe mu kwa business yagenda okudanga be wasa kadama simusanyufu rane audio munina wano Okumanya akasajja ako kabisooka badde kaagala kuddamu kunfera kunziba ssente e bannange sitanya ayina ettima enomeseji nyambo gisindikire kwenyo muŋŋambire nti nebaza Katonda okuba kyabadde mu bulamu bwange nenjiga Kwa singa tabadde mu bulamu bwange kiba kitegeeza nti buli omu mbadde nsobola omwesiga. Ate omuŋŋambire nti mwebaza okuba nti nkulidde ku ye. Kuba singa sijja ebimu saali biyize. Njigidde ku ye ebimu. Okufuna obuvumu njigidde ku ye. Okuba nga nsobola okuba nti nsobola okutuuka ku buwanguzi njigidde ku ye. Naye ate omuŋŋambire nti amazima ebiseera ebisinga gatufuula ab'eddembe. Ate omuŋŋambire nti omuntu obanga omukozi ekintu omwetonderanga okusinga ekibi we kimukabirira ku mutima. Rain muŋŋambye mbadde muyinako obusungu n'obukyayi naye ngenze ewa Sheikh nambuulirira n'aŋŋamba musonyiwe. Nawe Katonda akusonyiwa ate akusumulule buli woteeka obusungu ku mutima n'owoosaba esaala Mungu abatajuulira kati mugambe Rain musonyiye mbadde muyinako obukyayi lwakuba mbadde sikimugambanga naye musonyiye mwagaliza ekisinga ate mwagaliza obufumbo obulungi naye mugambe yeenenye ku ebyo ebintu bya amaziga gakaabiza abaana b'abindi ndozo bitegedde bya Rain bebitu ebiridde yasasulira amaziga g'abaana kuba waliwo awo gulooku gye baakola eyamawulana ne Rain abaana baalabye emikolo buli omu yasindisa emeseji ne bagamba bulijjo Rain atulimba bulijjo atujjako ssente zaffe ozo kitegedde obufumbo bwa Rain bwebutume buli nti sente yazibbye ku bakadama e Dubai era bakadama si basanyufu wa Saudi Arabia na n'ebitundu ebisigaddewo gwe